Nga mawanga gabulaya okuli Bungereza n'amalala gakajjagala bule bannansi ba gabali mu Uganda okuba abeegendereza ku bikolwa eby'obutujju ebiyinza okukolebwa akadde konna ekitongole kya poliisi kigumize eggwanga obuteraliikirira kubanga bali bulindaala n'ebitongole ebikuuma ddembe. Nenge ebitongole ebikuuma ddembe twewaayo okulaba nti tunyweza ebyokwerinda eri bannayuganda era tukola tweyongera okukola n'amaanyi okulaba nga abatujju bano tebaddamu kutondawo bubondo bwabwe na makanda mapya mu bitundu eby'enjawulo kibasoboseza okukola okwenyigira mu bikolwa eby'obutujju. Ng'asinziira mu lukungaana lw'abannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naggulu, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nga mu kiseera kino bwe bali mu kutalaaga ebifo eby'enjawulo omuli obutale n'ebirala nga basomesa ababikoleramu bwe balina okwerinda. Naye nga mu kiseera kino wemba mwetegereza mujja kulaba nti abasirikale n'abapoliisi beeyongedde mu makubo n'okukola n'okwekebejja emmotoka n'ebirala ate tweyongedde okusisinkana abo bekikwatako abakulu mu butale bannannyini akedi ne shopping malls ez'enjawulo amasomero abakulu b'amadiini abakulira zippaaka eza taxi ne bbaasi okweyongera okubayigiriza engeri gye basobola okunywezaamu ebyokwerinda. Wabula Enanga alabudde abantu okusigala nga bali bulindaala ssaako n'okuloopa byonna bye baba beekengedde mu bitundu byabwe mu b'obuyinza. Tumukubiriza nti olina okusigala ng'oli bulindaala ate nga weetegereza embeera gy'otambuliramu, ebifo byemukolera awamu n'ebifo mwosanyukira nti woba olina ekyobulabe kyeweekengedde tolwawo temya ku poliisi. Buli ggulire lyonna erikwata ku security ne liwebeera nga linafu litya ffe nga security lituyamba kubanga tusobola okuzimbaka ate ne kitususa ku kiri ekinene. Enanga era annyonnyodde engeri omuntu wa bulijjo gy'alina okwekuumamu n'abaani b'alina okukuumirako eriiso ejjoji. Ng'abantu ba bulijjo kiba kirungi okwetegereza abantu abali mu kukwata obutambi ku bizimbe mu bitundu byammwe, abantu abali abakuba sketch n'okwetegereza ekkubo ne bakuba amakubo n'omulaba nga alina olupapula, abantu abasaalimbira mu bitundu okumala akaseera ne yeetala n'agenda eri n'akomawo n'adda eri, abo abantu bonna tulina okubeetegereza. Paul Mugaba yabadde ku Radio TV Amasukkulumu.